Abayizi okuva mu ttendekero lya Najjinda International Academy of Art and Design nga lino lisangibwa Namulanda batikkiddwa wakati mu mizira okuva mu bazadde n'abayizi. For the awards of certificate in their respective fields and awards of diplomas. Omukolo gukulembeddwamu Seina Sonich okuva mu Norway ng'onasabye batikkiddwa okubeera abavumu era abamalirivu basobole okutuuka ku birooto byabwe. Work hard and to perform to the best of your ability. Omukolo gw'okutikkira gusoose na kitambiro kya missa ekikulembeddwamu Father John Baptist Kitimbo okuva e Jinja ng'ono asabye abatikkiddwa okubeera ekyokulabirako yonna gye banaalaga. Then your services will have corners which requires amending. Nobody will have the time to amend you, but they will have the time to chase you from Joe. Mubatikkiddwa kubaddeko n'omusista alitubeera Maria Elizabeth omu ku basinze bannaabwe akubiriza abaana naddala abawala okuba bagumiikiriza mu buli kye bakola okusobola okuwangula. Kyo kyebaliza Katonda okuba nga sibusiza okuntusa ku ddaala eryo ate nga nyongera okumwekwasa. Ensi gye bayingiddemu si nnyangu naye ate tebalina gitya, n'olwekyo okutendekebwa kwe tubawadde naddala ebyemikono nsuubira nti basobola okweyimirizaawo bokka. Omugenyi omukulu wamu n'abakulira essomero lino oluvannyuma baguddewo ekizimbe omugenda okusomesebwa abaana ebyokutunga. Disen Seguja yakusakidde eggulire lino Club Kere TV 1.